Tubadde ne discussion ku kusoma. Mbozi nnyo ku TV mbanabyabufuzi education system yeetaaga okukyuka, ebyensoma byetaaga bikyuke, okusoma kwa wano tekuyigiriza abantu kwekolera, kutandika mirimu n'ebirala. Kyanjawulo ki kyolabye ebweru w'eggwanga emyaka gye wamalayo mu education system nga kisobola okubeera nga kigattibwa mu yaawano ne bye batulese ko okutuleka nkimanyi tetulina be comparing ko bali wala naye ki kye tuyinza okugobagobako na bikife bye tukyalemeddeko nga tubisomesa abaana naye nga tetukyabyetaaga okusookera ddala bw'otuukako mu bazungu beewuunya abantu abali very bright abagezi kuba kankubuulire tolina kintu kyoyinza buuza muntu abeera mu America nga kikwata ku Sweden n'akolaga nti akimanyi. Siya America London bamanyi byabwe America omubuuza ebintu n'agamba what where is Sweden tagenda nko mu Europe because bamuconcentratinga ku bintu by'amanyi byokka. Kati nze nina omukwano gwange mu America yeewuunya n'agamba omanyi Oluganda, Olusoga, Oluswahili, Ojoyiza, Oluswidi, omanyi English. Nange how clever are you? Abazungu balabedde nga we are very clever. N'ogenda mu nsi ndala kweyiga olulimi lwayo. Abamerica tebamanyi lulimi lwonna lulala mu nsi. Take it from me. Americans don't know any language. Ne Jackman namulira nga abajereka. Yes. Yagamba nti boddira abaana 10 n'obalonda ku street randomly in China n'obaleeta mu America. N'olonda n'Abamerika 10 randomly n'obakasuka e China. Agamba ojja kusanga Abachina nga abaana 10 bewalonza at least buli omu amanyiyo ebigambo 5 ebyoluzungu. Naye Abamerika taminayo yadde ebibiri ebyoluzungu. N'okwagala tebamukolesawo interest. Tebamuwa interest eraga nti no kirungi oyiga ekintu kyensi kuba bamanyi nti America is international property oyina oba omumanyi gw'olina omumanyi ebyabwe. Now being clever nyini wenjagala tusooke tugire bayinza obanga ekyo kye batusinga kye twetaaga naffe tusome ku byaffe Uganda. Okategedde kenzijjako kati nze omutwe gwange isima abasomesa baagutawaanyiza ki n'Archimedes principle simanyi Mansa Musa American playlist Vasco da Gama simanyi Spiki mbu yavumbula River Nile ovumbula ate wosanza abantu mabega. Okimanyi nti Isma abadde ngamba ekimuwanguza Penge kubeera nga alina history mu mutwe. Ndi mutu educated. Penge byabimanyi. Kati baba bitabisomese ebyo tola nti wandibadde oyina. Anti naye Kagabo mu way of life nsanze ekimu kujjako bimanya no binaletinga. Biriletinga ku degree of money. Kwa buli kyokola yigamu ng'ekyo kijjamusee. Beera professor ng'omanyi bagagawala ba professor. Beera doctor amanyi bagagawala mu basawo. Nawe osobola okuwangula. Biyinza obba ebyo bye bikusobozesa otula ne hamu nti obwongo bugazi. Ate ne hamu yeebuuza nti obeera otya omugezi ng'ate oli mwavu kuba naye kye yeebuuza. Tayagala bigatta bigambo ebi bibiri. Kati agayisi gata ugezi na ya misa gama toyiza gama nti oli mugezi ate oli mwavu otya. Okitegedde kyokka ng'ate ayagala kuŋŋaata isima nno oli mugezi naye ng'ate egendi mwavu kati agati kati ayinza ate okwasosiyetinga obugezi n'obwavu ekikaati waaka tebikwatagana ate oyinza otoka nti oli mugezi naye ate oli mwavu sooka okozesa amagezi ogaggawale magezi kigana agatagaggawaza gaba magezi ago oba omuzungu kyagamba your stupidity is your wisdom obusirubo ge magezi go oyinza okuba nga yokata kati hamu naye ng'agamba it can't work. That's why agamba we must make sure you get money kyaba yanko we have percentage for the company such that amagezi gangaliretinga n'ensawo okyatufuna. Okitegeera? Yes. Kakati ekyo kye nkugamba. So tuli bagezi mu bintu bye batuteekamu biri theoretical. Tukwata ebintu bingi primary n'osoma esifutu esisikisa agatabo gati kati tusoma tu only achieve kuyita. Tetusoma bye twagala osoma kuyita. Kyekiri mu Africa. Bazungu tebasoma kuyita. Kyovolaba
we mutikirwa mwenna babatikira eyayita n'ataayita muleme kwegamba nti kati wano wooli omanyi abaana bewasoma nabo nga baagwa obamanyi baali basiru kumbe nabo bagenze mu nsi nga bagamba kale katulabe kyalifuuka kati ogera omugwako nga yagaggawala baba abaali abagezi mu kibiina obugezi bumuyambye eki do you get it nti afuluma ne mentality endala nti bandisipizinga kangene noonye ki beba bagaggawala kati gwate ofuluma olina pride nti aze makerere ngenda kukola lo noba looyo omwavu tetulina balooyo abaavu bamabirizi omusinga kwetikka bitabo ng'ajja ku kooti ayina sente talabanga bagaggawala mu bwalo anti kyeggalwa kyetikka bitabo yandyetisse flash ebitabo byonna yaleeta byakigwaddigiti lwakyalera okuleeta ebitabo byokka ku pikapu okulaga nti bulooya mwavu abyukula ddi febalooya baffe bajja na apple ne kafulash tatata kati looya mulungi naye ali mwana loogo kati tayinza kumpolezesa tayinza woza musango gwa ichuli so tulina oyigiza abazungu basomesa interest on both parties bo basooka kutegeera oyagala nnyo ki nti njagala gadgets ne bagenda baleeta gadget nofuuka akafulumu ki mu gadget oyagala nnyo ki gita ne baleeta gita n'okuba gita okusoma okwo kwe kwaliwo tewandisanze nga bakutomeza bazaddewo kuba wali muto ng'oli wa mupiira nnyo sitera nnyo kiga abantu nali muto nga nnyimba nnyo ate nga nsamba omupiira nga bingi omuntu tayinza kunteeka mu kyesandibadde era wandize otulayinga kuba omuto atulayinga waliwo wobeera multitalented tubaddeko n'abaana adduka 25 nadduka emingi nakuba omupiira ojja osengekamu naye tulina okuba n'emirimu egy'omutwe abazungu basomesa mirimu gyamuki gyamutwe masanyalaze nti gali wali sigga kuba ku lubaawo kembo bamanyi weziri zigatte tulabe okitegeera nti omwana abeera nga teyagenda ku university nga wa college naye nga kabaka mu wiring okitegedde kati ffe tetulina fallback position ova ku university nga byonna obisomye byonna naye nga reality tebiriiwo masamusa taliiwo nkwame nkuluma taliiwo Vasco da Gama taliiwo abayayi badde tubeere serious bwolaba kyandibadde kyamakulu nnyo okubeera nga tebaliiwo naye nga tolina kyomanyi ku byafaayo bya abazungu America tebalina kyebamanyi gambi batubeera mu Europe ne bagamba Lil Wayne is coming to Sweden for the first time ngera talina kyagimanyi talina oluzaba kitebajja mu Africa talina kyamanyi mu Africa omusajja omu yabuuza Mayweather you're spending a lot of money in parties why don't you help people in Africa Mayweather yagamba muntu ki mu Africa yali annyambye nze ndeke bahomi bange nti nyamba bantu ba Africa do you get it talina kyamanyiyo olowooza tetulinayo bakola manya Abamerika tebanditegedde ku ccwa tebanditegeddeko ku bintu tebanditegeddeko ku Shakazulu bamumanyi Kunta Kinte yali wayo olaba musomako bamumanyi nti Mandela yabakolera akabadi ne bamuwa ekitiibwa kyakola ki kyayagala bayabakolerera bo once buli time bafunayo omuntu ali eminent gwe batuteerawo okutulaga nti batutegeera ne balondayo ko Obama ne bamuteekawo kaawo ne tusanyuka nabanga ye president akyasinza obulungi omufirika kati baba akamujjawo ne baleeta owaabwe okubalaga kye bali kyennyini ne baleeta Trump nga baagala bategeeza tulukala kino kye tuliko tulina embeera ezaffe wadde twateekawoko kuba mmwe do you get it ne every period batuteerawokko omuntu mwamadaali greatest boxer
ne musanyukirako awo. Mandela mtu akyasinza oleeta emirembe omubuuza emirembe tijaleeta togitegeera. South Africa mukunya kunyama bakyagulako byenda na bigere okitegeera. Kati South Africa bakyabona. Yes, so every time batuterawo ki omuntu ate ne ba demoralizing oyo abali ku true values nga Mugabe. Ne basitula mu nnyono gwe bataddewo nga mu reggae music. Slave trading agwa. Balina tuleetera omuyimbi wa reggae ali mixed. Naye ng'omuyimbi yali asinga ye Peter Tosh omuddugavu. Ne baleeta Bob Marley. Ne baleeta Bob Marley Omuyisirayiri. Up to now tuliko Bob Marley family. To amend relations. Chovola banga okubulichinga mu Jamaica kwa amaanyi. Kati bwe tunula mu side eyo labanga politics azanye ekintu kinene. Omuntu asobola succeedinga mu bulamu nga tamanyi politics. Tekyandibadde kirungi olivinge mu nsi nga tomanyi politics. Kuba politics ne bw'omwewala ye gy'oli akusangayo. Politics. Akusangayo kubanga politics provides over everything. Kagabe mateeka. Buli kimu bya bufuzi. Anti ebyobufuzi bubiri bikakanya kyonna ekibaddewo kitya. Nti wala Uganda gy'ogenda mu kkooti ng'omanyidde ddala tolina bujulizi. Tolina musango. Tolina bujulizi. Ne n'oloopa omusango. Guba ennaku z'ogusala ziba zisembera otandika abajulizi ba Museveni, abasazi ba Museveni, abasazi ba Museveni. Nze omusango ngugjeeyo. Teyalina musango. Teyalina bujulizi. Uganda. Kati Uganda gwoba otuuka mu kintu kifuule ki? Political. Kyobola babagandi. Segirinya alabika afudde baleka bamugjeemu ebyenda era bannange ensinga tulabye Mukama Katonda Segirinya akusaasire nga muva mu kunoonyereza ku musango bawaddeko nga mudda ku tension ya politics. Obulwadde. Okitegedde? Kati abantu abatali mu politics be bawulira nga bafuki basafalinga kubanga omuntu owa political nga bamulese mu ddwaliro lifa. Hey, lwaki bamutute mu ddwaliro? Eddwaliro etategerekeka. Abantu abagenda omukugirawo omunabyabufuzi ng'eddwaliro alikoze eki? Alise. Because politics presides over everything. It is how you apply it. Katolaba abasawo balayira okujjanjaba abantu. Government ne basuubiza ssente tezituukirira. Naye ba minister ne ba MP government yangu obbawa ki? Sente. Kuba ba politician ensonga bajja gipoliticizinga mu mawulire. Ate gwe omusawo nerwanirako wa. Abasawo muli mu muzibu. Oba oyagala okwekalakaasa ng'eno gavumenti abantu ebatage gamba nammwe lwaki temusooka kufa ku balwadde. Politics. Naye gavumenti egamba kale mubatte. Nga ye egaana obbawa ki? Kati omusawo n'aba mu buzibu butuufu yeetaaga ebikola. Gavumenti ebeera emusuubiza. Ate ba politician ne bakirinnyamu. Bo ne babasooka kubanga kyegambye politics presides over everything. Kyovola bati Museveni bempiba nga twagala milioni 4 okuyisiza ekyo nga alina zibawa. Waliwo ekibuuzo kyempulira ennyo kye babuuza abantu ku interviews ezisinga ez'abantu abali successful. Singa isima bakuzaayo ku myaka gyaffe otandike bupya, nsobi ki z'otayinza kuddamu kukola na biki by'oyinza otandikirako? Ensobi ze zitasobola kuddamu kukola okusookera ddala kwe kumpanya, obutali bwesigwa. Trust erwawo leeta dividends ne bwezireeta tezikoma. Otyanga nnyo omuntu ekyalo gwe kimanyi nti wa mazima ne waba si mugagga. Era badde ndakugamba nenga tebatera kugaggawala. Ate ate amazima ogaggawala ki? Oba amazima go oba omanyi eyatta omuntu n'azimba ennyumba naye n'osirika. Yego. Okitegeera? Era ku byalo gye tuwangaalira oyinza osanga abasajja batera kubanga seeka oba ba priesti
oba basajja nga bakolanga engatte ezo ku kkubo oba bibajje ng'ensuwa naye ng'ekyalo kijja kukugamba nti mwami Mukasa bw'omuteresa emitwalo egi nga bwe wagimuwa naye ng'ate omusajja oyo si mugagga kati akakantu kaki kakulu nnyo ndowooza n'enzira y'obuto siyinza kukola ki kukumpanya n'obutaba na mazima then obusungu obw'ettumbiizi bubi omala gasalawo tosazeewo buki bulungi kitegeera always obutaba na busungu bwaki ttumbiizi ogenda omala ngossa ebintu bingi odamejinza ebintu bingi onyigidde kantu katono oba walayo ku bantu abanyiga ne bayasa ebintu genda omala nga ebintu byokoze damage enyiga ya kizungu bo banyiga nga akasuka TV era nabo badamejinga ebintu bingi akaza abazungu akuba TV motoka so ebizo nazo misekisinza zikola n'ekirala okutereka akasente byokwagala ono n'oli okuba ne pattern omu kirungi kyovola abazungu bafuna success afuna pattern life pattern bebagula ku maato ne batambula mu Caribbean nga bali 60 ne bagaba batandika okwagalana nga bali 20 it's because what you keep together kiba binding okuba kuki wamu naye oba olina girlfriend maze emyaka 10 gwe naye temulina joint account temulina kyemutereka ekiri next ku kulabu yammwe kikukyawagana nakuyombagana kuba temulina kibaga naye gwe gula poloti n'omukazi self respect ejja kwekuliyetiira mutereke account yemu ng'okugjayo sente alina sayininga kati muvume ebitategerekanobe oyawukane ne sente zo okitegedde ne sente zo era abagagga bonna obalaba abantu abakabiwa Bobi Wine bonna kasita format ogiyiga batambuliramu mukyala kuba omukyala akutaasa ebintu bingi oyinza osanga abanyumba bo abazimba nga batabuse abazimbi naye nojjayo ne mukyala wo ku site embeera yonna neekola ki abantu bayinza okuba bakuli bubi nga baakutamwa naye oli muntu agamba nti omusajja oyo yantama senga si wa mukazi we okategedde so tulina building abalongo life pattern noteekawo n'ebimukuumirawo tokuumirawo omwana wamu no just ku sex agwawo atama notama naye we mubuildinga ground nga mulina bye mwesigamyeko muntu ali aweya mwogera ku ssako tukole tutya wano kati eyo embeera eyo ejja kuleeta okulaba inabute y'omuntu naye buli wobeera nga temulina bye bagatta obwongo obutandika kulaba kana ipisi z'omukazi zakendeera ng'odda kuza omulala kumbe buli woogenda oteekawo sente amuvubuka owakabi ng'asomye neyeteekamu waaka yandibadde mu relationship nga 9 years tugeze oli 24 no stretching out n'omuntu 9 years nga mukyera bakyo mubwali girlfriend nemuspendingako emyaka mwenda naye nga newaabwe bakumanyi naye nga era still mukyali bukya girlfriend damu statement eyo nga newaabwe bakumanyi abazungu ewaabwe oba omumanyi ewabakumanyi naawe omumanyi ne bankobe naye nga mukyali ki girlfriend abantu bayiga obutapepa kintu love mu Uganda omanyi temudatinga okera bugezi oga I love you so much I love you too yes emabega kombadde ndaba bu comedy bwaffe nga bakugamba omwana w'omuzungu akwana leero enkya n'asaba out dashekemu nga sexy ate eyo na dating ne tebikwatagana na relationship nefo wafo omugamba kati yebuzabuza nze tomanyira nakuvuma ne wayitawo omwezi era tabiriiko awo n'olyoka omugulirayo kalabo awo ngajja kalabo ke kamulese kati awo tewali love naye kali kyegambe nti tumachuwa 9 years kanali tumulaba kanali mugume oyo gwogamba
yeyo love kwetambulira memories omukazi muyombe otule mu ddiiro nga buli kifaananyi buli kintu kikuleetera ki memories ofuna omutima ogwetonda naye gwe muno otunula nemuyomba omukazi otula mu ddiiro temuli kantu kekona okitegeera ne bwoleeta omulala tekikwatako. This is why tudecorating ebisenge by'abakyala baffe oba babidecoratinga matrimonial homes ofiiringeko guilt singa oleesa omukazi omulala mu ekyo ekisenge kazi wange mujoze ki nnyo olw'okuba mulimu ebiraga nti kisenge kye naye mba temuli kiraga nakirijja ayingira Sara n'ayingira Rema n'ayingira n'abakoza n'ayingira kuba tewali kikola ki emyaka 9 relationship y'abantu ng'omuntu n'agamba tuli dating emyaka 9 ati mugenda okugenda mu bufumbo era kino kiriwo nnyo singa abantu bagamba nti beewasiza naye babadde bakola ku mulimu gumu mu bitongole ebiseera ebisinga kizibuwala okwawo anti kubanga neje emyaka 9 gye mukola mwenna oba omuntu omuyize kyekimunyiiza kyekimupangulwa kikyayagala kikyatayagala ekitegedde era kyobola nti abantu bamala mu companies ebbanga ogenola nti bakoze eki beewasizza abantu bangi abangwira obufumo ne bazaala abaana nga kati bonna basingo ki parents because teyayinaawo case study yiga muntu yes sajja wano bakuba abakazi oluyimu simanyi comedy store nokwata abasajja nakuba omukazi ate n'abaana banagamba mukazi juzi nagenda naye nadda mby ekisiru nemukuba oluyi nanviira nebanebamugamba tie kati nze awaisima mba nsitusenga nginyiddewo drone ngenze civility gwe nnina siyinza kweyongeramu eyo mboozi ne wano Uganda abantu bakyali proud mukuba abakyala biritolingi n'aswaza mukazi we mu bantu okitegeera naye bwe muba mulina emyaka 9 mweridatinga oba omanyi waawo okwogerera nomukyala wo ddi twakula ffe nga bazadde baffe tuti taata waffe ajja naffe kuyidi mawuledi naye nga buli muzadde omwana wa mutunulya butunulizi n'otegeera taatawo kyakola ki kyaliko kitegeeza sisaba ku mmere wadde ennuma naye kati abaana bamwe omugambako omwana wange omugambako otya kati abaana bamwe tebalina mpisa kiva buviirage I want something to eat naye abazadde batukuzanga ajja twezigamba enjala ekuluma muto nakutunuulira ati naddawo nagamba bakubuuza yogera naye nga gwotegedde dda ansi etegeeza tennuma tulina small access abaliko kyemmanyi mutera mulaba ng'ali ne kasuku banyumya politics ntegeerekeka ali kuzi NBS TV ez'enjawulo nga bamuyita ku nsonga ze bayita ez'eggwanga enkulu twate tumufunangako mu version nga agamba bavubuka nga tunyumya ku bulamu bwa kivubuka kyemmanyi eno discussion erabika ekumenya oba ekubanga because empa flashback just recently omanyi obuvubuka is a temporary time eri very temporary it is between 20 to 40 owewa ate kasitoweza saate n'ogirya kasate ng'ogivuddemu